Njagala kwanirizaako Urban TV ekiro kya leero era nga njagala kubuuzaako yonna gy'osinziira okubanga ogenda kulaba program National Agenda. Nze Terakaya, tugenda kutambulira ddala okutuuka ku ssaawa zigenda kubeera mukaaga ogw'ekiro. Abagenyi bange baatuuse dda. Olunaku olwaleero ngenda kwonako bitono nnyo ku ebyo ebitambudde mu lunaku. Abayizi ab'ekyomusanvu batandise ebigezo byabwe 74.93 be bayizi aba abeewandiisa okutuula ebigezo bino. Batandise n'ekibalo oba kiyite mathematics ku makya era tusuubira bijja kutambula bulungi. Akakiiko akakulirwa Mwami Katuntu Abdu akaweebwa omulimu okutunuulira mu nsonga za zaake naku olwaleero kekenneenyeza akatambi Honorable Kinyamatama kayogerako nti zaake honorable yamutyoboolera mu kitundu kye. Twalabye omulundi ogwasoose nga lawyer wa honorable zaake agamba nedda yakwagala ne speaker yennyini ajje mu kakiiko kano. Awo abaddewo bingi ebyatambudde naye akakiiko kagenze maaso n'omulimu gwako. Embaga ya Kyabazinga eyengedde. Vision Group etaddemu obukadde 6. Tutaddemu obukadde 6 nkyogera tu kubanga tugenda kuweereza emikolo gyonna nange osanga nja kubaayo nga tugiweereza. Bwe bityo byebimu ku bitambudde mu lunaku olwaleero. Bw'onoobanga ogenda kwetaba naffe mu mboozi eno oba mu pulogulaamu eno ng'oweereza obubaka ojja busindika ku nooti 75 79 7 429. Ojja kuweerezaako meseji yo maasawo tujja gisoma. Noti 75 79 7 429. Abagenyi bange kabasooke bababuuzeeko nga sinnabakwanjula mulamwa gwa leero. Mukulukazi bababuuzeeko. Weebale nnyo Mwami Terakaya. Staff ni management. Tuweebaza. Mwebale kuweereza Gwanga. Abanaganda mwebale kola. Mwebale kubeerayo. Mwebale kusomesa baana. Abaana bakomawo. Naye abaana okukomawo. Mubadde temubasomesa ng'abazadde. Temwerabira kubasomesa ng'abazadde. Kubanga abamu mulowooza nti buli kimu kijja kukolebwa basomesa. Nedda. Eriyo ekyetaaga abazadde okusomesa abaana kiba kya nnaku. Omwana obutamanya jjajjaawe azaala taata we n'obutamanya taata we obutamanya kyalo omuluka n'agombolola obutamanya kikaaki era obutamanya na muziro gwe. Mubeere ku mukutu. Mwami Matovu Moses mwogezi wa kibiina kya NEED. Ssebo babuuzeeko. Ssebo neeyanziza nsooka okubuuza ku ggwe n'okwebaza okumpa omukisa okuba nti wano wendi olwaleero okunyumyako ne bannayuganda. Njagala okulamusa ku baganda bange bwe tuli mu studio wano aye n'okwebaza management etu omwaganya guno. Nzikiriza katono enkola eyaffe ya NEED tuba n'amawulire buli lwa Mande. Nyumyako ne bannayuganda tusinga nnyo okwogera ku nsonga ezo abangi ndoza kankirete nga bwe kiri ze batya okwogerako. Waliwo mumwe bannamawulire ebitabakolera mawulire n'obeera oyo bakolera amawulire naye emirundi egisinga kati ate wano mu Uganda kyafuuse kizibu kati ate ebikola amawulire zeze ensonga ffe ze tulaba oluusi nga teziri namu naye ate ne zikubwa nga bwe bwakuba ekyamabaati myezi esatu bali ku mabaati naye nga beerabidde waliwo embuzi ezabbiddwa za 2.4 bali ku mabaati ga biliyoni 3. So kati tutunuulira ensonga ez'enjawulo. So ku mulundi guno twatunuulidde ku nsonga y'obukulembeze bwa Uganda nga tugamba nti Mwai Museveni atufuze yeebale akulembedde eggwanga nga bw'ayagala. Naye tulowooza nti ekiseera kituuse n'azina obulungi ava mu ddiiro. Naye kino nga kiina kuva ku ye nga muntu. One, tugezezzaako bye tugezezzaako nga abaagala enkyukakyuka. Ebimu birimu amaanyi, ebimu birimu embeera endala, naye n'alaga nti akozesa institution za gavumenti. Naye tulowooza nti bwe tusobola tulina okutambula. Yennyini asobola okukkiriza n'aga nti okay, kye nkoze nkikoze, kanveemu ddembe. Kubanga amawanga mangi naddala agabeeramu abakulembeze abalwamu. Omukulembeze oyo bw'avaawo matono nnyo agasigala nga gatebenkedde matono nnyo
Mwaba nidi mwela videnti tulimunkola ya bibina binji chibina cheche na remu cheche mleta. Chenyini njini yensonga ya kubiene Saddam. Yensonga ya jisako Mbarak. Ngabakamala nukone yensonga ya jisako Bashir. Mwendo usanangu kujafu kamre mwela. Bade nsaba malirize biyange. Maliriza mu seconds kubanga. Elindako njagala maliriza akamalirize mu seconds kubanga njagala tugende ku mulamwa golunako. Naye mugambi ayingire enarimu avotinga mu 7 yawo tu. Wabali weruwe enarimu. Ngali napate yenarimu nayo pate lijanja wulu. Kakamalirize. Mwamikaye. Yes bro. Mbadde nsabot setting rules of the game. Mwami kaziba nalimba dekoni ya mstudi ya zimu. Ichama zima ndoza mulimi ulangu yangu watamatai. Mulimi ulangu. So nsabo Uruno sija muganya. Nsabo setting rules of the. Wanokunasho na jena sija muganya. Nsabo kuogela biyata ya gala kuulida. Ni hati sibi yande iso kwa lachi. Ni henga maliliza. Yes, sebo. Nti tulawoza. Nti ne parliament. OHT walume waigali achi lese kukufulia parliament. Asobola okukizira ya nusaba chuwagide. Nti baso okutekawo etteeka gye tuyita ba transitional bill sort of gamba ndaga tumukulembeza kamalirize kama lega soko leke mwa mikazi teyakuyingiride nga obuza nedda soko mleke kamalirize kamalirize tugende maso n'abalala bwana okwera bakulonda ku kife ky'ebyo kya byabulamu mu FDC babuzeeko. Yoni yusewa mkulu Tera Kaya. Wala wa programu ya Aban TV. Mwa nyoko beira yu. Eri nyanze Mugisha Okwera Moses. Nganichia mwune FDC Nakawa. Atenga anise kota yu bulamu. Munek. Atenga ane MP2B Nakawa East. Awafunye vizibu. Chana kunyo. Era mbade wa kumufukati. Awafunye chikanga uchamanyo. Wafuye butapika bina. Hajati Madina ya fude. Mchala bade mchala mronji. Nyo. Ate misana au tubadeko kuwembule abantu babasirikala abo bageza kuyingira mu takali aba tuza bachi na wataka bakatogo twewunye choga police temanyi takali aba river wale tukawa yele nche tugenda wa etom wa manager wa mine commissioner wa lands mu police atuwulile chichigena maso otherwise badanso kumenya mayumba ga abantu abadwe maka minji ashatu sato mwe town mu gwa mayumba twebuze chicheche badewo. Ene cha mkamu wange era nange nyongera nyo kuwa manya bana P7 mugena kuita mteke mwa manyi encha mugena kumalekeza muza mwe na ene kirala amachada bana bale mfutana kukola chi mukuji tubera na dada boy child tujiwatation tu sanze tuno obuze wunji tuno abalenzi oba the boys tebabo wa mwaganya nyo obo kuweze bukopo obo kusimule nyumba omulenzi nakula ngali yao omwala ya fume mere omwala ya simule nyumba ya ze bukopo omulenzi katude butuzi ku ala ku TV in long run avuka tsanza avuka tabai responsible bali mutukuba buteyimbwa bali mu remand home wali naguru bebasinga obunji bataka hospital burwade basinga obunji mu ruzera prison zi basinga obunji almost campaigning sa katusa babazadde abali yeyo mwena abali yeyo tuwebo boy child attention akwa boy child oya ngeno kuwasa omuwala kati botako atabulunji bana abalenzi anawasa abana abafaba wala aja kubani yebo ni computer wa mkama mami nasifu na jia speaker wa district ya wachiso sababu zeko so mkuru tena soko kwebaza okutiaza ku program wenu nsilo kwa nimbuza kuba ntubanga aba wa Kiso district erinya na jia nasifu speaker olchiko lwa district ya Wakiso diriemba denso se sirilio eria nasifu naje nze gombinga ga kozi sa silinga mkuru wange salongo matovu Moses okay. Nze gombinga kozi sa okwe sa nasifu naje ninaje nasifu chiri okay chiri okay we wow atera ndi mukulembeze mu kibina echa national indie platform mwagude wona nze general secretary wolchiko lutwala government ze bitundu le Twitter National Local Government Caucus. Okay. Olwa NUP. Yes, sir. Ikitebe wakirabye. Eyo ntandi kwa okusinza ku plan ya FSCH ekiriko. Ne tukya expandinga ebiralo jja biraba bijja kujja masaawo. Basebo ne baza bana bana wakiso kubanga babira ko pakisawa zino kwebali. Era babadde kwa banga ba message ya speaker tukulinze. Yeah, wow. Na yeye mbakubiriza nti
wakisa ebitundu ebisinga wadde mulimu ebitundu by'ekibuga naye ate inako ebitundu ate ebyebyalo nkuba wetonya ebitundu bino ebyaffe ebyekibuga Nansa n'Amakindi ekira tukaaba nguddo naye ate ebitundu ebyebyalo era still mu Wakiso baba bayina kulima bulimi so mbakubiriza nti enkuba engeri gyetonyamu tuleme kugama tuleme kujukira luvannyuma ng'enkuba emaze okugwayo nti ate tetwasiga naye okutwaliza wamu mbebaza okubanga tukyatambulidde wamu ne bannawakiso bonna okutwaliza wamu basebo ne banyaba abalaba national agenda wiiki ewedde ab'ekibiina kya NUP baguddewo ekitebe kyabwe awo Makerere Kavule njagala kusooka kulaga emboozi nga bwe byabaddeyo era yabaddeyo abantu bangi bannabyabufuzi abagundiivu mu bibiina naddala ekya FDC abamu abali mu FDC nalabyeyo ne Honorable Ken Luchamzi oyaliyo wa CP mukyala Miriam Matembe yabaddeyo n'abalala ne kasooka enkulaga emboozi eno nga bwe tugenda n'okutunuulira omulamwa Dr. Besigye y'omu ku baabadde abaayogedde ebigambo ebyabadde ebirungi ennyo ate ebigumu oba ebizaamu amaanyi bannakibiina kya NUP katulabe emboozi nga bwe yabadde. Hundreds of the National Unity Platform Party supporters across the country have today turned up for the grand opening of the new party head offices at Makerere Kavule in Kampala. Invited guests included Dr. Kizza Besigye, Honorable Miriam Matembe, Lord Meyerius Lukwago, Honorable Mathias Mpuga, among others. The event kicked off with a praise and worship session before Chaglanyi and other party leaders toured around the party offices. Lewis Rubongoya, the Secretary General of the National Unity Platform Party, explained the process of procuring the current newly unveiled headquarters. He said whereas they had set out to construct a multi-storied building, they were limited by financial constraints and thus decided to renovate the old ones. This place, that first of all, it was a deliberate step. It was a deliberate step not to acquire land in Kololo, not to acquire land in Nakasero, even though we would have done it. We decided under the guidance of our president that we have been in the ghettos of Kamocha and we must look for land in another ghetto where the common people are. And that is why we decided to come here in Kavule, in Bwaise. Since its establishment, NUP has been situated at Kamocha, but according to the latest development, this will now become a leadership institute where NUP members will be trained on leadership. Retired Colonel Dr. Kizza Besigye, in his speech, challenged the ruling National Resistance Movement government to emulate the youngest party and get permanent residency. Besigye highlighted the need for all Ugandans to unite and work together for the betterment of their country. But we came today to celebrate a wonderful, wonderful achievement by, I think, the youngest political party, but yet the one that has created this wonderful home for itself. It is strong. It is stronger than any wall around us. Ebisenge, mwebitambula. These are stationary walls. You are moving walls. Musigalenga muri bisenge ebitakirize cyo kimukirizam ebirwanirira bannamwe ebitagoka ebitakiza kutisibwa tisibwa mukorere wamu muuliziganye muyambagane muwabulingane otujyo kuzimba umutima ogwo ogwa people power ogutafa. In unison, the party president Robert Chaglanyi emphasized the need for unity in socio-economic transformation of the country. Chaglanyi revealed that the headquarters had to be a monument for the freedom of this country and implored all Ugandans to make good use of it. Mukimanye nti okununule gwanga kituka katako abana ba Uganda fina era gwe bo tunulire nsi yono sirikireyo olide mwensi yorukwe. Also in the spirit of unity, I want to use this opportunity not only to salute our comrades in the struggle that are with us today,
but also to call upon them, like we are calling upon all of you, to embrace the spirit of unity. We can never do this alone. Report compiled by Rachel Nachwala. Mukolo gwabadde gwa kugulawo kitebe kyabanaffe aba National Unity Platform. Tulaba Dr. Besigye nga azamu bannakibiina amaanyi. Agamba nti kino ekikoleddwa ekibiina ekyagamba nti kiringa ekimu ku bikyali ebitennyo ky'amaanyi. Dr. Besigye y'omu ku bannabyabufuzi abaweereddwa omukisa okwogera. One, twogera ku nkolagana ngeri omulamwa bwe guli. Enkolagana ya Dr. Besigye ne mwami Kyagulanyi Robert. Ntunuliranga tetandise wano. Mujukiranga tannabeera na mbaka wa parliament mwami Kyagulanyi honale. Nga Dr. Besigye balina enkwatagana. Era nenalwe namulaba n'agenda yoko. Nga tannaba na mbaka wa parliament. Netumulaba olulala nga Dr. Besigye oba yali ali naawo bizibuzibu byabadde nabyo ne tugana namulaba nga mpubira ku ndonga okujita amuzaamu amaanyi. Enkolagana eno bwe tutunuulira mu area ey'ebyobufuzi mwe mugitunuulira mutya. Nja kusooka ne mwami Okwera oli wa kibiina kya FDC. Yes, Dr. Besigye y'omu ku ba founder members aba FDC. Leave alone bino ebibadde bijja bibeerawo. Ebyo olwaleero si bye ntunuulira. Tunuulira omutima gwa FDC. Era Dr. Besigye y'omu ku balina omutima gw'ekibiina kya FDC. Enkolagana ye ne mwami Kyagulanyi. Politikalo bitunuulira otya? Yo niyo ssebo. Nese kisooka abantu ba Nuupu bayogayoga nnyo okulaba nti ne bafunye ekitebe eky'amaanyi headquarters. Era batuuse ku makulu ag'amaanyi ennyo. Kye bagenda kukozesa headquarters kikirala naye tebasimanyi okulaba nti baguddewo office ate okuweereza abannayuganda mu mbeera yabwe gye bagenda kusobola kuweereza. Dr. Besigye abadde ebbanga ddene era tuyambye nnyo naddala ffe opposition naddala ffe aba FDC. Nze nakugamba wano ziyangatako tofaali ddene okubeera kansala yosifa ekusita hall. Yanjogalako nga kalulu ono mukulu akazaba yamanyi akabona kanoonyeza myaka esatu okuba 2013 up 2016 akaluka ba kansala 5 era ye it's the same area nakawa east jinjogala kuba MP nakawa abira mukaga. Naye yanjogalako kyambo kujisese simba nanjogalako nena guru jisese simba najogalako ne ruzira yateko yanteko tafali dene nenda fe nga fudifisa members naffe tubadde na mtu muyamba bino bintu byakuyambagana. Dr. Besigye yanga kuyambira waguru nawo wansi okola ki nawo marketing atali matenga pate enkolagana ya Dr. Besigye ne hono bwe Kyagulanyi nze nganzo we FDC jina ko bezibu ye ba members nga bona bo ye bakulembeze nga Dr. Besigye ne hono Kyagulanyi ya doza personally ku individual members ate twali akola ki tola gano muntu okolagane munne. Era nsaba bakolagane nze sirina ku bizibu naye enkolagana ebeera ya pati ya bibiina erina kubanga erefomu nze mama wa NEC. Era bweba enkolagana ya pati ya FDC ne Nuupu oba ne pati endala has to be formal. Mulina okutuula NEC leadership ne NEC ya Nuupu oba NEC ya at least walina kubeera formal ways of how to do things. Tebeera yafutuula eri nemubeera just bwe bituneda eringa bangambye nkolagana yaba members individual members wala bakona cha kwenye I mean ne Lord Mayor yagenda yo na abalaye bwe batu bagenda yo that is individual corporations at the individual level the senior corporations zenganza wa FDC era na ffe abasinga tuwagala Museveni agende ne twandi agadde okubeera ne formal organization corporation ntino need eri wano etude ne Nuupu etude ne FDC nenga in a formal way ngabo tera kulaba Kenya ngabo tera kukola ntino batula neba kukola formally ntino manyo odinga gwali wano go president running mate ye gundi ali wano na ebyo nebyo beva mu
formal ways of sitting and discussing. Ne naye bw'ova n'ogamba nti mukolagane mweka mweka ntino gundi yabeera abeere flaga bearer just in informal way tebusobola kukola. Naye nga individual members zenga nze sinako buzibu bagende maaso n'omukwano, naye ng'omukwano guli formal pate level tulina okutuula. Atali ekyo tesobola kubeerawo, kati tuli bakulembeze, tuli bayivu, okubeeza tubadde mubanga ddene. So wena kuba formal way of bwoba atepate level. Mwe tebabayita aba najja nakumbi sala ebbaluwa yonna, manye ebiseera ebisinga batuyita tubeerako nebbaluwa, either ebbaluwa bajeta ku platform oba batuyita mpaka mujja muge ku kino kintu ekigenda mu maaso tulabe kikwasaganya. So naye nga enkolagana ti individual level ngabo nkigambye tikinako buzibu. Nyinza mulio kitebereza kati waliwo kyetugamba tusibye bukomera kiri mu kakomera nti could it be nti abanu basalawo okukolagana ne FDC eyaba mwami Ssemujju, bamwami Besigye, bamwami Lukwago, mwere babaleke bali? Nze ndo sigena balowoleza naye ndowooza kisa individual level sala abeho nabo Ssemujju Nganda for instance. It's individual level waliyo okubeera nga bantu bene mikwano gyabwe nga bweyogedde Dr. Bezi oba yaliko mulwadde bali bamusibye ebiseera biri wokutuwaka wonagenda yoko aona bakyagwanyi badde ba mikwano. Era ekyo sikinako sinako buzibu bwonna n'omuntu tubeerako naye mukwano mukama wange mukulu speaker ono tera kubeerako naye kuredio emu tuwogere mukwe ono upundi wa FDC ono kazi bambadde naye banga ddene program ez'enjawulo nono mukulu wa nidi ono nawe otera kumpita wano. So kati ogwo mukwano gubeera fena tubeera na Uganda humanity exists naye watuwagala pate kupate these are serious matters zibeerabaezenvio. So any statement eyinza okubanga yakolebwanga eyingira mu kibiina mwe temugimanyi? Byeyogera byonna Dr. Bezi byeyogera wali ebyogera nga yiye ng'omuntu nga memba wa FDC ate byeyogera tebyogera nga akiikira ki akiikira ekibiina kya FDC nedda tulina omwegozi wa FDC era tulina ba FDC leaders abalina okwogera on behalf of what of FDC yabyogera nga ki nga yiye memba wa FDC ne saalabako bbaluwa yonna yona ku headquarters ntino etuyise ku mukolo osanga era twandigenzeeyo oba nedda o anything naye nga wengeza kugamba ntino waliyo enkolagana amaliokola nayo nga it's an individual level ate buli mwaine eddembe lye. Mukulu Najja, mwenga aba NUP sijja kukikuteekako nti osanga wali ku listi abayita abantu wadde oli mukulembeze naye kati gwe omanyi oba okitugamba nti mwakikolanga bakulembeze nga pate Dr. Besigye mwamuyitanga muntu ekyo oyinza okubanga nakyo oli wadde you are at liberty okukiddamu naye kyensinga okwagala gwenga owa National Unity Platform enkolagana ya Dr. Besigye ne mwami Kyagulanyi Honorable ogitunuulira otya politically? Okusookera ddala nga we watch statings President Kyagulanyi ne Dr. Kizza Besigye okuva emabega ba mukwano actually era wagambye nti yagendako newuwe namukubira kuno actually yamukubira oluyimba lwebayita Situka Tutambule olwo specifically yalukubira Dr. Kizza Besigye. Era president wange Kyagulanyi akistatinga clear nti abamu ku bamenta be ku bantu bazze yeegomba politically is Dr. Kizza Besigye. So mu bbanga lyonna libatambudde nti at no time wendabye nga president wange yali on an opposite side ne Dr. Kizza Besigye lwakubanga olumu kisobola okuvaayo within the bloggers ku social media naye nga Besigye ne Kyagulanyi they have been moving together. Ekyokubanga bazze ne tiimu gye yazze nayo kokugula offices z'ekibiina ekisooka nze nga memba wa NUP nze nakisanyukidde lwa nsonga nti kiragawo willingness eyokukolagana eyobumu ate Dr. Kizza Besigye tukimanyi nti asteering the FDC for a long time ne direction gyabadde agitambuzaamu bamemba benyini aba FDC abali mu FDC bakimanyi nti it has not been the wrong direction
ne mkulu okwela asobola okukijulira ekyo. So having a member like Dr. Kizza Besigye nga azze mutambule mwenna in whatever spirit, actually in a good spirit, but in whatever form jajidemu. Oba zene timu ye, yonanga yuganti FDC Katonga, fenga NUP. Mwichiba kolida. Tuchi welcoming, lwansonga. Our aim is change. Ate era bazze bachogera bo benyini, the two heads, Dr. Kizza Besigye ne President Wange. Bazze bachogera nti Uganda webaya kuchuka. We need all the forces of change. Aba need to beta agaba, FDC to beta agaba, DP to beta agaba. Era emabiga ko wabaddewo rangos. Actually, different gundezo zize zibao, UPC ne shiftinga. DP ne splitting up, mao na deri, abalani basigalanga bakolachi, basstruggling. Somehow, nti oliwa chitunolida, mo perspective nti, echibine echimuwe chukutukamu, nti obvious waluo echikolachi, echigeininga. But at the end of the day, nti, mkugeininga kuno of one party, ilachi weekeninga opposition, because buli tafali edivako, li weekeninga. But at era still no banga waluwe elivuddeko ne na gasigadde wate ne gakaminga together atika solo creating echi stronger than chiri chibade che existing era walaba anti FDC DP bafuna those challenges era walaba anti aba DP mulimo abasinga badda ne bayingira muchi mweni UP then DP ne sigala onge tambula ngabo yakola chingabo yatambula kati bibadde oluvanyuma bya mawo kugenda mufula minister nachi wesanga nti yagenda bagana mufula minister nga naba singa bali mu DP bakola chi backcrossing so ebe bibadde bijja bibeerawo but right now nti nze siri mwogezi wa FDC siri munda mu FDC their internal politics sagala nyo muyingira but what we have on the outside nti ziri rangos because they have not kept them internal or private to themselves zivuddeyo mu media nti when FDC is on the verge of splitting up, techitu sanyu salwansonga nti another force of change is being cracked down. Na era wesanga nti wano atowe baba nti baba splitting the up, for example, bana abali aggrieved ne batayingira ate kusaidi eri feje tuite oppressor neba no, let's work with these ones. Even if it's working with NUP, even if it's joining NUP, whatever the case may be, chisigala baba bagasera still ku force eyagala okuteeka wenchuka mugwanga. So bana Uganda mu mbeera yonna basigala bakifunamu. So fenga NUP, whatever brains and efforts is eyongera ku NUP, it's an addition. Abenale mwabaita mukugula w'ekibiina kyamu ekitebe kyamu. Ekisoka tetuina nyo songa lwaki tuyita BNRM. Lwa nsonga. Fe twagala kujjawo BNRM. So tewali nyo songa lwaki tukola ki? Tubayita batusanyukireko ki? Kufuna kitebe. Kibasanyusiza wabbo. Nga batibayina wadde kiosk. Because bw'otunuulira NRM bwe baterina agivuganya. Atera nayo teggumira yensonga lwaki ne speaker yayimiriza ku ntuula za parliament. Nga yeetaagamu abavuganya. Ekyo bakikola just for international community okulaga nti there is some bit of democracy, but bali very happy nga tebalina opposition. Actually Mwai Museveni yini yavayo sometime back naga otinatukira mase eri yabirimuka opposition tebajja kuba tewakolaki naye yagenda okyogera nga NUP teriiwo nange mbadde nkireeta mu mbeera nti mwaba advocatingira demokrasi lwaki temwabayita kubanga ekyo kyekimu ekiraga nti waliwo demokrasi kyengamba nti tebalina nsonga lwaki batusanyukirako naye ate mu lukungaana lwa folo lwennyini era walabanga mulimu abantu abamu nga BNRM oba baali BNRM ne batujoyininga kati walonga yesimba kuserunjo Waswa owebwayise yaliwo NRM veteran Waswa Juma yajja era mwolwo gundi yaliwo because already yalaga nti akola ki so tetugamba nti abantu ati yakulosinga ati ekugambye nti owa NRM wakrossinga na jana natwegattako naga tutambulire wamu actually era ne president wafe yagati buli ali willing okujoyininga otambula mwagala koye abikoye ne wabatanakowa
ye kasala banti yeta enchuka chuka yeta agisa aizo kubanga kati nga mukurala disa aizo kubanga ye mbera ejali munga tanabiko webye nali mnega alaba yandi wagidde bana abasajje mabawe chuka chuka mugwanga ando mulimu abantu be nali nga aizo kuba kyagale nali nenga ebikolebwa mwe nali mu byamutama mwe bali so kati utuina mkwano kwa Biggie Ai walawe ebyali but azata ambula ni NRM side yeri elambu afunye ne booking sinyinji ezo kuyimba mwena kuzine ngamba wayasawu nagamba mdaika mbadeni naika kankolechi so we welcome everyone nzikirizange ndeke wa mkulu matovu ngabadiliza we welcome everyone tuanilizo mtu yena ayetegese okutambula naba bagala enchuka chuka era tetu senda era walaba ba keri chamuzi baliyo naye alangira kombo ayingide ni yupi ba Sadamu gaira baliyo neto walilo mu yalangira anti ndero vude mu kibina change nyingide mu chi so as kastobanga omutima gwo gwanchuka chuka nga riyalo olaba igwanga titambula bulungi bije bitatambula bulungi mu gwanga sigwe mulama gutajide ko lero kati nga gora abwalwe chetako chiusam omuntu yenna tusobola tambula naye ewa bobanga ogenda kutesa na femu programu eno weleza ubakabwo ku note 75 musanvu mwenda monana musanvu nyabiri mwenda tukenda busoma bwana matofu enkolagana ya mwami besije ne mwami chagulanyi mu byobufuzo gitunulirode okusinzira kuchaliwo nebize bitambula nange nja kubuza ekibuzo mm lwachi mwami besije ne mwami chagulanyi Sadamu gaira yaliyo njala kutandikira wenyewe ku note hiyo lwaje kuchaziza gwenchaziza tambuza kibuzo takubuza kibuzo zemba mchaziza ladda okay kakati nze ndi musomesa esebo urusi betuba twagala okutegeeza abana bategere bulungi tubatandisa n'ebitandikirwako ebyangu tubatwale wala eh bwe tegereza abaliwo mwaibesi yaliwo Lodimea yaliwo, Mchala Matembe yaliwo, actually Ryle sitaina chibina chabia ufuzi chonera achogera, Kenny Richams yaliwo, Sadamu yaliwo. Kubali yeyo, ulelu Sadamu mulabye, muruchiyo kumwai mukakuru yaise, Harold Kaija yali yeri ne wano mkozechi, mulabye, mpozi Dr. Besi jia welezo baka kuatali mugwanga, ni yaba dai no kubera uu, ila dai no kudeliveringa, chiche chitegeza mwecho. Njagala kusese tuka okuva kutunulira enkolagana ya mwami Kyagulanyi. Newe Dr. Besigye. Nchituwali yo kuchifana nyechawo mwe kiragidwa obe kitambula. Nti ebibina by'obufuzi obaba nabi ya bufuzi abali mu opposition. Kati nze siga kusetinga kibuzo kyange kozi ngete teri bya kubuza. Enkolagana eyo nga ebibina by'obufuzi okuva mu bibina ebyenjawulo. Eragachi wenjagalo kigaziza kwabwo tukizimbira ku mwami Kyagulanyi ne mwami Besigye tukifunza okununula Uganda tekwesigamye ku mwami Kyagulanyi okununula Uganda tekwesigamye ku mwami Besigye tekwesigamye kwabo bonna okununula Uganda kwesigamye ku munna Uganda oyawulira nti Uganda esaanidde okununulwa kati otusanga bannaffe bo abaginyumirwa ne bagiwadde omuliro bo emboozi tebakwatako kakati bano abali eno kubanga njala tusooke tukitegere nti ebibiina mu Uganda biri bibiri ekibiina kyabanyigirizibwa n'abanyigiriza kakati mu banyigiriza alina abanyigiriza bennyini mu bo bennyini mulimu abanyigirizibwa naye nga bali ku side yeri naye nga balowooza bali part of abanyigiriza then babayambako okunyigiriza naye nga nabo mu process bakola ki banyigirizibwa era ndoze kibuzo kyabadde obuziza muganda wange oba kibuzo okwera ndoze kibuzo mukulu najja nti abe nare mwaiti mwabayita actually bogenda okwetegereza obulungi baani abasinga okunyigirizibwa mu process egenda mu bino bigenda maaso ate be nare kubanga banyigirizibwa ekisooka psychologically omusajja twamulonda n'ebino byatuusizaako mwami Kaya njagala ogenda okubetooki mbabaka ba parliament aba NRM njagala otunulire batuteke luzira the last miezi giringanga musanvu balinga batano sinalaba yo opposition agenze luzira babadde batwala babaka ba NRM babatwala lwa baina mabanja baina bizibu bingi mbera ku parliament yao no balabanga banonya chief whip banonya okwetaasa
kitegeza akye erenda kwezo speaker aline kiragiro kyawa bano ba manerenda titebaddamu kujjawo nga bakolerawo emirimu gyabwe yes. Parliament tekyaddamu kweyimirira abantu kati ekigenda maso kya liberation struggle chikatinga cross actually chiva mubola ba abo opposition nga abakulembeze naye banja abenali mbaba bali ewolanga bossinga kibina anti uliriza chemvute gamanti abenali msigenti ekibina kyenare twaula abantu nechi ekibina era tu discussing a parties now obunyikiriza buli wona mukugambya baba deri mukugula we kitebe baba de ku africana kubamba deyo iramba labi now chikutegeza chi era kitutwalawa nti chandi tegeza nti nga opposition batandi sokuloza nti sobolo kuegatta nenga nze matubu sivudde mu kibina kyange kya need nenso okolagana NUP nso okolagana FDC chetuita unity in diversity buli omwo ine nyumba ewoli kubanga ebina byobufuzi tubikozesanga mobilization tool nti nze wembera mu need nina messages enjo okuleta nina byenjo okola ku ground NUP byatajja kola maybe tabikirizam that's why itajja bikola niyo lokuba tabikirizam ate waliwa bakiriza mwe byonzi byenkola ki era bajja kujja ku mugendo ogwo nenga nabo focus eriemu kunula gwanga then osayengo waliwa ba FDC ate abatakiriza mu nkola ya NUP oba ya DP now ekikulu kiriruddawa kwe kutunula waliwe tugenda tutunuddawo nga tuli besimbu era bo ekibuuzo ekyo omuli ekyo enkolagana ya besije nemwa michagulani etegeeza kye kisooka byonna okwetorogetinga eri genuine eri ku right cause oba eri mu sort of convenience kubanga wali bijja okutandika okutema ati manyiza obutabyani parkinga wano naye bw'otandika okwani parkinga oyina wali byoyinza okulaba nti mwami Lord Mayor yabaddewo ngojjako okumuintroducinga bamuwadde omuzindaalo oba twagala kugamba obudde bwate bumala nga baguwadde yakuba abantu embooko anze mbuuza mubuuza sigambye bamuyitaawo n'abaako kayogera awo katono kasebo kyonna kyeyayogera ndoozo olaba intriguing questions ebibuuzo ebigenda okutandika okutusima nti mwami Lukwago yazze nga president wa FDC nkyogera kubanga umbrella gyetaddeko okay so nkyogera in that context yazze nga president wa FDC right ekyokubiri mwami Lukwago yazze nga Lord Mayor wa Kampala mu capacities bbiri bw'atandika okugedde nga president wa FDC because twategedde nti abenda jina kumi tebabayise kyekibuuzo kikiwalese baayise abeekatonga kati president w'abeekatonga bw'ajja ku mukolo ng'ogwo omunene n'atayogera wakiri yandyogedde nga Lord Mayor atwalaawo kintu omugettinga ekyo bw'aba tiyandiyogedde nga president wa FDC yandiyogedde nga Lord Mayor atwala Kampala ekitebwe kikola ki kuba ateera mukwano gwa mwami Besigye ng'omuntu ntegerekeka mwami Besigye mu FDC is just a member president we yabaddewo lwaki president we tiyayogedde member nayogera kakati now debate eyebyo obufuzi olwebesi mulukuse nti tweyambisa Dr. Besigye anti bade samo noti naka information kembali nyakalo muwa just ka information just ka information kale kamwe kamwe mtawana ku invitation ya Dr. Besigye he was kwaliko invited as the guest speaker no ulira in the communication ya kolachi and he was introduced as the guest speaker then the rest bona bali ba guests okay he was the guest speaker anti era era mu invitation ya Lukwago ya yali asomola ku ona asomola kuba guest speaker ona discussing against speaker byakoze byakoze because oba wakiri nayogera yongwa just in conference Dr. Lulu mebayiga awadde keynote address mabike naji discussing and that is common tubera mu nchiko zoneze byobufuzi nojanga bagundivu we bali nogamba naye okwerono nako zisumutegera nejango ojango buli abantu bano kyoliko as a way katase nabako kyakola ki no kyoyogera nibaguze ko bubuza kati mu kubabuza ko twaida chika ze 5
ngabuza kuchi as a courtesy because that is politics twagala kugamba nti obudde bwalite bumala because nze njagala kwa intriguing questions obudde bwalite bumala nti lukwago byandi kutomu zindalo ne bazali badde chikatalu zandi badde nyinji nyonga besi yayogerere sawa oba yali basoa gamati guest speaker nayo yogerere chikasatu no tumweda chike 10 just I mean courtesy because Lord Mayor wa Kibuga and is the president of a party now ebuzo watu watanse tugamba nti simbo kabadde kabonero obubonero kabadde genuine oba mukwano gwa muntu sekino omunga gwe gwaleteddwa ku mukolo politics waliwo mukwano gwetito gwa convenience nze nyizo kulabinga nono shoulders because tubiraba nnyo nemmanya nti musajja wange ono speaker ekimpisawo kwekubya n'ekifaananyi nenyimirira wagenda bannamawulire mbujira ku kabite nemuyimirire mabiga nze kyennoonya kimu kyokkaga nga musajja abaddenga naye wali tumulaba musajja wannajja kyokka nga kyenjagala kakati ekibuuzo mu politics bikulu nnyo ekibuuzo okubeerawo kwa dokita kifaananyi nakano kalowoozeeko waliwo eyabadde angamba nti yazze kusima musingi akwate ekiwayi kino akibundugule mu NUP mu maaso awo kati byebyerabina bitu interrogating che government is njagala nkwe intriguing questions kubanga saagala okitwale butwazi ku surface at least ifa abamu tetukyalabira bayimbi kunakani wano nendo behind the curtain twagala okumanya ebibaddeyo kubanga omuyindi agala gye nabuka mubanga n'agwe n'akutuka amagulu kumbe ne kyabadde ne mabega kyabadde kiki so nebyo mabega ffe tubinoonya akati kye twagala okutunuulira nti ebyobufuzi ebigenda mu maaso are they cosmetic byakusiga kazigo oba byaddala kubanga olwayo tukyalina kadde kabyabufuzi byakusiga kazigo twagala ebyobufuzi byaki ebyaddala kyokka ng'ate tukkiriza nti tewali kibiina kyabyabufuzi wano mu Uganda ekimu bwe kiti nga kyetongodde nga kyopposition ekisobola okugyawo gavumenti eri mu buyinza tekiriwo kiina kubanga enkolagana weziri enkolagana tetegeeza nti nidi gijjeewo DPFF diseveewo then twegatte no nkugambye nyina byenkola FDC byatakola NUP byatakola DP byatakola ki aye ne NUP ayina byakola nze byansinza nga usikwatayo so kakati ekibuuzo ekyo kyetaaga okutunuulira ennyo kano kabadde kabonero oba twayagadde okufuna national character kubanga tubadde tugamba nti nupu eri wano mu Buganda ekyokubiri eri mu balenzi bato generally kubanga oleja kumenya abataano abakulu niye generally etunuulirwanga eyabavubuka era ne bakitunuulirwanga a radical party now bwe tuleetamu abasajja abatulukuseemu nga basinia mu byobufuzi is it a plus to the party era kiina image painting ennungi egenda ku national level 3 aleta Dr. Message akimanyi bulungi nti alina bamugirako emabega bwoba wadogamba nti NUP eri wano mu Buganda ng'ate okimanyi bulungi nti Message ekibinja kyakulembedde ekapicholwa gyekiri ludda wa gyekiri I mean kati awa waliwo empiki ezokukola ki ekyokusatu Lord Mayor bwajja anoonya ki mu congregation yenu ewali mulya nyama gwe yagoba ku express I mean ku KCCA kyekimu misizi omuzindalo kubanga noli agole wa Lord Mayor. Those are questions zituna ku interrogating. Nzikiriza bwana Matovu. So kengende kewa ewa bwana Kazibono. Bwana Kaziba. Yeah. Botunulire ebimu ku byaliwo mu nkaga mu ebiri. Biringa byenda banti ekibiina ekya UPC kyaite ekisobola kuwangula ne baleeta KY ne beegatta ne basobola okuwangula DP. Bano balinga bagambye amaanyi gaabwe okusobola okuwangula NRM gali mu kwegatta temufunyeewo kutya ekisooka Salongo Matovu Moses agambye nti wobo diginga odiginga n'ebiri emabega ebiri mu ttaka ebiri mu bbanga n'ebiri mu lubuto lw'omuntu you have to digest issues wakubaba na Uganda twebuzabuza na inga mazima tugamanyi na ye oluso omuntu omusonyiwa
Hano gamba mutufu obutavayo bwati kubanga omuntu olusa abaya muzimba oya mteka keta afali. Kiri ku record Dr. Chiza Besigye yagana okuwagira Kantinti Raga Beyara wa FDC na wagira Kyagulanyi ku MP. Kiri ku record fokusinza byetusima nga tugenda okulona ebiseera bya kampeyini baamiitinga n'ayagala adikiriyaringe Besigye nti awadde Kyagulanyi nga tetunnamala kugenda mu kampeyini by the way. Era mu nteesaganya ezo weewaava okugamba nti nze sikyaddayo ku kalulu Besigye ng'ate era mukulu Kyagulanyi. Era kiri ku likodi nti ne mu kampeyini mwennyini Besigye teyawagira presidential candidate era Flaga Beyara owa FDC. Era bano abantu abamu n'akalulu ka Besigye yatiikinga Kyagulanyi teyatiikinga Amuriati. Iye akalulu aka secret ballot mwamanya mutya? Nze nkubulidde. Mwamanya mutya? We investigate. Iye. Nga tewaliwo kamera, tewaliwo kubifana. Basoka na kutula, nga yagala kwata FDC na ye nga kizibu. Nasalawo, naleka Amuriati na Faga na ebibye, nga ye underground, anonyeza Kyagulanyi akalulu. Underground. Eno nga ali silent. Uloza ali silent. Na ye nga, yali campaign yenge jentu wa Kyagulanyi. Era, mwawulira olutalo olwaliwo nti sina lutalo nti Nandala Mafabi agenda kubeera gavana wa Bank of Uganda. Yali bigambo bya bannayuganda. Soko wulire. Bannayuganda boogera. Kyenjogerako abakipanga baali bantu ba Besigye group ya Besigye. Nga Besigye bapanze nti nze sijja kubeera ku front. Naye twagala kwata FDC eno tujikube munupu. Oyo si propaganda. Si propaganda. Tetuteekwa okola, tuteekwa okulemesa bana abajja okiremesa. Amuriati Nandala ne gurupu ye. Kwe kutandika okuvunza Nandala nti government egenda amuwa omulimu. Mukalulu bamukube lukwago ayitewo. Nganda ayitewo. Wemalu balo kuyita wonga bakute FDC yona. Bajikube munupu. Ye yali tajiti. Kati bali. Chayika. Chayika. Bali. Chofula ibala langa chiganyi. Kwe kuleta. Ebya ya sente. Ntibali ya sente. Baleta sente. Nenga mwagama sente. Mwagira ko. Zajadi. Yero acho vayo today. So. Kino ekintu ekiriwo ono musajja wa nupu 119 aliwa yena Besigye ye ate nkulimbe ki naba mu kibiina kye kye yeetandikira taliyo founder member nayo kimanyi nga naye bakikolanga taliyo ne bamuwa bubi ekyo kimanyi nga ali South Africa nga bakola FDC ye. So bwe yalaba nga biganye ye yasalawo akole omukago naye kyamulemu okutunda okusitula bukolokolo. Mwenkolagana eno tebatiisiza enkola ya Dr. enkwatagana ya Dr. Besigye ne Mwami Kyagulanyi. Nazanya ku mpira bwe nabeera mu primary naye okusinga nga ndi ku factory estate ng'abantu basobola okubeera babiri bwebafuna ababiri bona osobola okuba ku Bengwala oba basilaidinga ne bagwa akataka bonna. Mulundi ogu. Otegeza achu wano. So, wogata, singa ngama anti, wogata omululu bwabwe wali bukola 50 plus 1. Katuweba wate bukola 50 plus 1, ekitegeza nwewe gata, tibajia akola 50 plus 1. Atakiri most likely, ero kweyo ngero kuruzinga, kubanga, eriya abadde awagira FDC olwa Besigye ng'omuntu gw'alina musuubi okubeera pulezidenti.
Katubuga agama nti nzite mabega wa Kyagulanyi. Nga yeta ya gala kuhuli za chibaita Kyagulanyi. Nga akalu agenda akateka walala. Dini ya wabata so, ya gala Dr. Besigye. Ejo techikuwa shuwa nga kwa ya gala nga presidenti. Chiri nga today. Kyagulanyi na agama nti msaze wo. Besigye gwenfroti nze. Omanyi namba. Echuka. Eswana okuba Kyagulanyi ama inja. Akaluneka gaba walala. Seyanga ya yogera kubesi jeneba ulira. Ebi asi ya bilala. Okay ya yogera. Neche kugambia today. Nere ochi manji niti edia batachikola. Ate. Time ya asi ya. Nti vane meseza. Chalimu vane meseza. Mukune mesatuono. Omuntu nga mulina muhopu. Neya gamba. Mungeba mule meseza. Leka tuono. Mubiyama tovu biya yogera. Olina kojia monti kai nzo kubana konga katufu. Biyo njogera kumpi matofu biya kugambi. Wakupata ya gade kubija yobu hati. Nirani nensonga. Luwachi kugambi enti. Sebo. Nsaba to disassociate. Nsaba okwesa ambina dale biya kaziba. Eromo nda yogera wano. Siri wa FDC. Nye chiruma nyo kudiskasi ngo mtu watali uo. Echibuzo chidi chimu. Nye kumuanda edi jambo mkamuwa. My friend. Ulira. Akugamba. Akugamba. Tayagala kuku. Akugamba ino kugamba. Nti ya tiki ngo. We investigate really. Kwa gamba tuwele na debate. Echibuzo chidi chimu. Ulira. Mubife kwa hivyo kweti hivirira. Iii. Ulira. The fact is. Kyagulanyi baba jini westi baba ya supportinga Kyagulanyi. Yatikinga gwata supportinga. Te yavayo kugamba nti bwa wabira. Ya musupportinga enu chechini wao. Kati. Aizo wamula banga alonda. Te yalonda. Wamula banga alonda. Te yalonda. Mwuchino uloku banga ya. Kati manuba fachi. Mwami Kaziba. Mwuchino uloku banga the elections. Twali tukoesa nkola ya secret ballot echo tuchijemu echo tuchijemu tugamentia echo okutikinga gundi echo tetuchimanyi na ye tugambeti tugambeti matofu echiba the clear mwenga NRM kulembeza nga guli wakati wa besije mwenga NRM bwana Kaziba ate otfude nga mbozi za bolo soko ulire bwana Kaziba bwana Kaziba kati bwochi wakanyangani soko ulirize bwana Kaziba bwana Kaziba soko ulirize njagala mukomewe one mwenga NRM enkolagana ya mwami Kyagulanyi ne mwami Besigye mujitunulide mutya manyi oba mmulaba mukyayitawo tukyayitawo era si manyi gaso okuba manyi naye nga sigega wangu za NRM ekisoka nze kubulide Besigye ekigendererwa kye kyekya kusutula FDC kukolokolo kuchikuba munu vajindi ne bamulemesa bamulyati mukumulemesa kati FDC ya mulemyo okusitula na ye yali yayogeradda akalulunga kakagwanga awangudwa nagamba tagenda kuddayo kwesimbawo mukaluluka kuvuganye nga ne mwami Kyagulanyi tannaba kulowooza kuleta kibiina kati bwaba yagamba tagenda kuddayo okusitula FDC ajwe Kyagulanyi nawe kyokakasa mungewe tagenda kuddayo kwesimbawo bano sibalina mu hope sibagaliza onubwisabanga yasinga gwenje okulagana naye bikansule pate njiwunu ngatali mu bukulembeze bwa kibina neda influence kati mu buza abali ekatonga bali yo lwani ababavayo nibakizo gende ekatonga bali yo kulwa besije teri yali katonga ngaliyo kulwa semuju nganda oba kulwa Elias Lukwago. Ba Elias Lukwago. Ba Kaija. Ba Musalamu Sumba. Ba liye katunga lwa Besigye. So echo si chintu chitono. Mwami yekole ono abadde nnyo mu bintu bya FDC. Era nawo kulonda we kwabeerirawo. Nasibu. Okiriziganya ne mwami Kaziba nti
omkuru yali ayagala kukwata kibiina kyonna kubanga mwami Amuriat I think mwagenda okumuleta nga nennaku ziweddeyo eza nominations nga zinaatera okugwa ne mufuna candidate era mwamwogerako ng'omuzira eyavaayo nakkiriza okwesimbawo ono byayogera bikwatagana n'ekyali ekiruubirirwa kya FDC mukulu terekaa n'abatuuliriza mukulu kazabaina mukka point manyi kati nze sawagira muntu wa Dr. Besigye sawagira Amuriat kusooka nawagira Mugisha muntu nga baze kuba kisimu kwa president era kyatuluma nnyo Besigye kuwagira Amuriat twebuuza Besigye ali kuki kuwagira Amuriat atamanyikiddwa twetwagala Mugisha muntu afuna tamu yakumeka yakubiri naye nga bwomanyi nga bwengambe zina FDC na jingira mukyali bato kyali ba youth wano kiswa bugolobi era poa natukuba akalulu ngabezi yakoze Dr. Besigye yakoze eki amutademu amanyi poa natukuba akalulu era fwe tusigala mu FDC tugamba na Dr. Besigye amine batukubye katusigale mu ki mu FDC yafujitwa demu era Mugisha muntu nagenda tusigala mu FDC fwe chatukola bubi nyonno naye akasera kagenda nga katambula Dr. Besigye naitawo meeting elemu poa elemu wachiti wasebugwao elemu lord mayor elemu ambassador birigwa nenga lord mayor tugena makaluru lord mayor ngatide akaluru ngemazimalati yakalu ka lord mayor ngalaba nupegena kulachi nupe ekai elemu wachiti wasebugwao yatide bwa mayor ngamanyi nga ayagala abere wa FDC ngatole ko wachi wanup wali ko meeting etule iyo erebezi bino byo nebere byesente bino obazikiriza abwana okwe soketu umulemo kubanna ne message zenje okusomanga tuvude mukumulako wogenda okutandikira atraba ku Urban TV National Agenda tukenda kumula mukatono tukomewo bobanga olinache yagala okutesa ku program eno wandiko bubaka obuyise ku note musanvu 5 musanvu mwenda munana musanvu nya 2 mwenda noti musavu tanu musavu mwenda monana musavu nya biri mwenda tumuna mukatono tukomeo. Okulaba National Agenda za bike ku Urban TV tuyagenda masaba weereza obubaka ono agambye nti nze nsangi Kyaddondo agambye nti Kaziba yategeera atya ebya Dr. Besigye okutiikinga Kyagulanyi ono nagamba yenna ntume Shukra asinzidde mpigi agambye nti Matovu ensonga ze muziwe obudde zirimu egumba onagambye ye Senyondo Ali naye waliwo abannuupu kye basiba ne mwami Besigye kye batagamba nsi Nalweyiso Maureen agamba nti diru ya mwami Besigye ne Kyagulanyi ejja kutegeerwa ngemaze kutuka bwana okwera sebo mukama wange mbadde ngamba sebo ntino akalulu kali kabinda kana kawedde ngalodi meya naye akalulu akuze ki akatidde naye hona basebo gwawo akalulu akatidde kwa meya bwa Rubaga nokubaro meeting yabakulembeza ba FDC yabo benyogeddeko Dr. Kinyira Besigye Lord Mayor Sebugwao obasho kizibirigwa ne poa
SG agano jigenda mu ono mafabiti agenda yimu meeting ye yali abandinga abantu bakwemeza nga batano nenga nga Lord Mayor ageza ko kuguza be SG idea gamba ntino FDC tuleta chi candidate tufune fune FDC wetu agerani agerani ona bachi agwana nyikubachi wa president nga watu denga bali bali bakwemeza batano abo nga Lord Mayor tidi akaluwa amanyika akaluwa babalete wa anup ayinza musweepinga ngane sebu gwa wali meya atire bwachi oba meya bwa rubaga sebu kuno kugolusi kubamu kuswala kwe gamanti bali balete birowozo siru akubanga bye birungi ennyo naye ko yagaliza basigaze bifo byabo basigaze byabwe atu bafako byali eri ngaba kulembeze batuderi nenga ideally ebyali nga bitame structures and two che kugambye wali enkola gana baba yapate ebera fomo ebintu bitame mitendera kati eri ni bashigana bano power ni bashigana ni mafaya ni bashigana cyo gukora cyo gamata no tureta cyagoranye abere afaraga bere opposition tapo angana ifrisi kweli era pona gamba butuna leta fagune kuba afaraga bera ifrisi gena kwacha kusanya aho era we cannot even get even a single MP ni bashigana amakuru gacyo na aline nsonga aline nsonga cyane so orotaro no tuna mu FDC duavira kwao juke na kugambe wali Dr. Bezi ya leta poa kati poa Bezi na wali ya wubi unopua gunakalita kukuba mtu agana ati ya idea ya fe yu gama atino abimuchi teje mkaluru ne so, poa na muli langa gama anti Dr. Yalia ya gara asigarenga ya mfuga so kati na abigana aha kati era chobala wa fe abaya wa gara mtu wao tuwa wali ya wubi nyo tino tuwa misinga chi tuwa misinga mtu kati olosu wa mtu hati mwagiri unu cha kugamba nema kaluke njini nifraga beara 2021 Dr. Besigye fiyantu zenga tibu mwagira Dr. Besigye singa matinu umundu kubeira leader kupresidential obeira ngo wagiri wabitune bie njawulu zemba mwacholi okuhuna mkumuriga niteka we tafali dene ku Dr. Besigye mwacholi mafabi niteka we tafali dene kufamu mbugisu and so is amuli atani team okuwa mteso ila bonaba zenga wama mwagira banga nga kuzechi nga yes mbao kati kuluna na netu ya uza nyu. Ya sigala uwe, nga tusoma sako ya corona, mwenyeweka, mwenyewechi, mwenyewechi. Omukuru ya lia, ebira gilo kufa ministry of yali inti, mubele wakaka lute, mugenda mubantu. Okay. Andi maulaba nao, Dr. Bezi ya wakule nesobi, bazi na inga wamu wagira. Tazenga ye wagira ye ka. Aveku SOPs, zebali matadeo. Nazaza vele ko, na ya avea wagira. Jukira kati, bano abazenga bakuwagira kati nawe agatani bino bintu bibya kuwa bibya kwenyamba yamba mufo cyo kuba wagira ngari mu kusomesa corona ari ku corona nabera ku corona nabera ku ebyo byo kabyoka nayinga bazenga bonga baba muwagira bano ba powa bano ba muriati okumuriga no kuva mu acholi ba wini chiza kuva kasese nabalala bazenga bamugira ne Kampala wono sabaga manje tafaye teka ku message so au tuwa mutegira gwolesi abere pate president akube mugisha muntu katata afode akute frag ate omuvide ko tumuwagide atinga 2016 powa ye national task force chairman wa team Dr. Services tutuwa mutegira abantu abamu netwa sigalero nesa ye mola bo lwalero byali byalabika koda yes erafe na wale sala ba aga agamatino mwagire chakulanyi chavaye kuchoko okuchogerejo esirika busisi nakola chi nachivambu vina na asirika busisi simanyo ononga wayogere byo kutikinga simanyi woyogera tujabirira yes kata yao eri mtu ufa kutabirira kubango luwanu pu ngambi ya tikingo wanu na no wef discuss tayo kile je discuss chiringa zo nayogere byeni UP so no we nare mnayogere byeni UP tiavayo clearly tiavayo clearly ogama tuno support ya gundi ya gama kalutakoze chi takali mine ya asirika busisi eyo bude bono businga bali ku swaps njagala ngende ke wa mwami najja speaker bowulire ebigambo ebijja kati nzijja mu bantu bana abasatu ona akugira ye ebyedda tumusajja yasomesanga corona mifo kyo kuwagira gwe yaleta kuwa pate president okumuwa ekyo bukulembeze bwegwanga oli na kugamba wali wakabonera akoku akomonda ninga kole kako kunguru
nti waliwo fe bye mulinga bye mutatulaze naye nga bw'osima asima sima asima mwami ukwago tebamuwadde kwogera naye mwami besije bamuwadde ayogere. In fact gwe lwakuba waganye okukkiriza nti kansala Seggawa yayimirira bamuwa nayo n'asaliisaamuawo eddakiika nga bbiri era yasaliisaamuawo era bamuyita ne bamwanjula kansala Seggawa mwenga aba nupu ensonga eno prinsipo wammwe tannagibanjulira bwanjulizi nti waliwo kyetufumba ekijja ekisooka. Presidenti waffe constitution emu obuyinza nga president okuactinga on behalf of the party na reportinga jalina okureportinga mu executive board muneeke then ne mu delegates conference issues ezitaeta agagenda mu delegates conference obviously ziva mu mitendera giri ne ziva mu executive board ne zijja muneeke zisobola okujja to public kati wabanga tannaba kuvaayo kutugamba nti ensonga eri bweti sagala mbere nga mukulu oli yagambye nti Besigye yatiikinga Bobi Wine nga teyamulaba agambye banoonyereza sagala sokola ka Besigye okubalirwa mu boksi ya Kyagulanyi kyekirumuluma kasoka ayogera njogedde kyange nti sagala mbere nga oli ayogera kyatakola ki kati nze ngaowe ekibiina ekya NUP bigoberera pulezidenti waffe wanajjira n'atugamba nti olwaleero tubadde n'enteesa oba n'enkolagana n'ebeesige eri bweti ne bweti n'agitwanjulira nga bannakibiina tujja tutwala ekyo n'essaawa ya leero ekifaananyi kyetwalabiramu Dr. Besigye ngaze ngaze ku kavule nga tugulawo ekitebe kya office ekitebe kya NUP ekisooka kyatusanyusa nga ffe bannakibiina naye kyesaagala kibeere nti kuntunulire ntandike okunoonyaamu obubonero obwekusike nga Ssaalongo bwagambye ati bwe byatulese ne kati nze nga munnakibiina kya NUP ekisooka njawukanamukko ku muwagizi obuwagizi kati mulimu ebintu ebimu bye mba nina okwogera nga liyale wekiva mu nze nga njogedde out of anticipation nze ndowooza nti zizobeere entuufu zizobeere enkyamu nsobola okuba nga nkoze ensobi so njogera kyenkakasa nti ki kiringa wonoga nti waddewo meeting eya Besigye ne gundi ne bateesaku kino nze wemba njiwulidde mu nkuubo nga njiwulidde mu nkuubo nengezaako verifyinga nga teyabaddeyo kati lwaki oli ainsistinga nti yakoze eki meeting yabaddeyo oba tutegeeragana naye nga ne bwe kibeera kyakuleeta kiwayi kiri nayo ne bakibundugula mu nupu mwekibakolera nze nagambye ekintu kimu actually mu speech ya Besigye kiziba kyogerako ekyokulonda Besigye yali atandika okwogera yagamba nti ye mubalowoleza mu kalulu aka 2026 takola ki talimu yakyogera openly era muganda wange yagambye nti yakyogera lwakubanga yali ayagala kuwagira Kyagulanyi naye statement ye bwe Besigye gye yatandika nayo n'ayogera ebyasigala mu statement ze zonna ze yayogera tayogerako nti okuva na leero ndi wa Nuupu ate era tayogerako nti okuva na leero ekiwayi kya Katonga nkireese mu ki so ebisigadde webiba nga bikyali mu ffumbiro bikyafumbibwa ekisinga okuba ekikulu ku bannayuganda kwe kuba nti forces of change zisobola okwegatta awamu okubeera ne koozi emu Ssaalongo kyeyagambye nti bayinza okuba nga ebibagatta nga personal interest oba nga convenience eyinza okubeera convenience ku muntu omu naye ngaate bannayuganda ebakolera for example bantu bangi abaagala ennyo Besigye akolagane naani ne Bobi Wine bangi abakyagala era nga balaba kiina kye kigatta ku Uganda eno ettoffaali ku nkyukakyuka
kati kusaidia besi yechizo bila convenience oba kusaidia chakini whatever the case nga salongo bwagambi but ku intentions nebirubirwa byabantu bebalaba nabikibe basubira nti singa kyagula nyega sene besije struggle yeyongera mu amanyi. That's what we look at. Chetu tunulira. Dano gamat yabade convenience. Nyo banga yabade convenience. Actually, nsobola okubanga ebintu ebisinga nti kizo belanga mu convenience ze chinkolera nega tena abantu chibakolera. Ochitegera. So chechi singa obukuru. Onzikirizibwa. Ne sigana sigana information. Kakati, bulijwe tukola kanjite emikago. Bulwe tukola emikago. Nga tetuli besimbu mu bye tukola ekivaamu tekiba kirungi kanko ekyokulabirako kibadde olero DP block baakola omugundo gwa people power eventually nefuka NUP bwefuka NUP ne wabaawo ebitatambula bulungi almost DP block nefulumizibwa ebizze bitambula for the last actually 1 year. Olaba aba DP block ebizuka ebaweereza ekamocha. Nekamocha mulimu n'abakulembeze n'abaweereza ebizuka nga biweereza kwa kulembeze bano aba DP block. Naye nga one time bali wamu olwali we twogerera basembolinze kwa Afrikana okuddamu to reorganize kakati mu opposition ekyo si kirungi. Idea likyandibadde nti bwe tuba tukolagana tubene principles wene misingi kutwesigamye ku nkolagana yaffe era mugitambulieko buli lwe nkolagana nawe najja gwe nga toli mwesimbu banga nsiri mwesimbu ekintu ekyo bw'okibuukamu ng'ate oli public gyoyogerako eyagala kulaba nga tutambulira wamu era amalowooza agajja okuvayo ku bibaddewo leero n'ebitambule gati naye lwaki tebakolera wamu ogimenya omutima naye ng'ate baalaba oli mwali mwegasse muli wamu bagenda okulaba ate because I want one part of yalichi yali genuine naye naye gundi ya soma for example ya DP block DP block ekyo kibadi kyakula ate example ate yanga bi example jolese ya DP block sagala ochitwale nti mukaku ya DP block because they to no you get franchise DP block baje abali mu DP block ngamba actually si bangi naye abasinga bacha liyo mweni yupi. Nero kwa nti mukaku jeche yali ayagala te yakifuna ngaye for example. Che chamuvira kokola chi okuva United City DP block onti yaja munupu ne vaya tena ne kokola chi. Banja bajira mu DP block ba honorable Namboze nabala. Ne bachaliyo ba NUP. Atena ne ngerije batambuza amwe politics wabwe. Talaga reflection ya DP block. So, echo kama nti lokwa mukaku alieri mukuru ndaja. Echamuka ko kubere ero ne DP byanjawulo nizo kwa tutubyawula byanjambyawula byanjawula namboze boyogerako tebali ba DP block byawula ba DP no no kati tusobola kuyiga wachi njogera kubye manyi tusobola ki okuyiga namboze si wa DP block okay muka mabike kidandala that team a team yakola buno kanuka ka TJ mwali muka echa gunde echa mabike awega SDP SDP ali mu DP block ya sigala iyo ya bedi bwanika so njagalo ya wole bali aba DP abajanga ba DP DP block ye faction leri yakutwa ku DP ngabali bachaliyo ngabadi achitegeza bo mulimu gwawe kutagala omulimu gwawe kutagala let's not discuss that see a debate mwa mato vu mechidala achimanye omulimu gwawe achikati abantu tukandi bo mulimu gwawe kutagala ngawe batagala ne bagende batagala deri ngalwe debate tu shota chia senga chia kulabirako tivyo tukola ebintu katuli genuine okay kale DP blog twende mikagwanu IPC TDA kasitachi banga tikiri genuine tubadde nabyo mubimanyi kasai banga sibiri genuine kwa na Uganda kibagala kulaba mutanguli yawamu niyo lwako mwega tanga temuli besimbu era mukola ki kati nokwade ebadde just most recent so getegere kese muzikirize maloku jukiza abantu banga bo tubanga FDC amene ebesije ne group yano jaina ngegenda kwegatane bali nyanga tebali genuine era ba na Uganda bajja kumenyeka emitima. So ebikulu ndoza omisto kwere yabiyogeddeko
nti o bwe bankolagana eina kubanga nesimbu jiro je misinyi ya fejo kwegatta era bwe tuti na atambula echo kiri genuine then anava kumugenda mushira bantu ne gundi wafunde ko buvi ne kasachi banganyira kadi yangenze kadi nyitambuliza ono njikwese ne tutamaneze bintu nula ko point bwenze zao. That's not genuine. Muzikirize nzijukiza abantu bange message muziwereza ku note 7597 8 7 4 2 9. Onagambia thanks for the program. Amu Mbejise Bonavive from Mitoma, Uganda, yavunda kwa corruption. So I pray God help Nope to change the nation. Onagamba ye Councillor Kanamwanji Abasi ndeje wa Chiso kanso nsaba okwebaza honorable Najja na chief speaker wafe owa district council okulambika obulungi ensonga era tuli na ye wonna wosonga tuli mabegawo wanji njagala kubajukiza nti tukyali mu program national agenda bobanga bobanga oyagala okuweereza message sindika ku note 7597 8 7 4 2 9 bulijja ngenda kubanga njisoma. Bwana Matovu ntunulira bwana Kaziba ntunulira ensonga eno erimu ebintu bingi fenna bye tulina okugguka oba bye tulina okunyonyola ekintu kya mukyogeddeko Mwami Lukwago yaliwo nabalala bwana Kaija Harold ye mwogezi katuchitwale ntipate ya FDC faction yeyo yaliyo yaliwo waliwo abantu abalala banji bwana Ken Richards senior citizen atemu nabyafuza omugondivu owe kibina ere kirudde nga kivuganya government. Bwe tulabanga Dr. Besigye yaweredwa, of course yayitibwa ng'omwogezi. Bana abalala ne tubakoonako. Why? Nemera ku kantu kali speaker katakiriza nti Sega wabamuyita. Nayogerayo ndoze dakiika ng'emu era amawulire gaamulaga. In fact, ne leader of opposition n'amusiima. Olukola ku bantu abaali bekkiriranya abo wali ovuddewo ekikola kyali kirungi wali ovuddewo ako we bakalagira lopo okumwogerako yamwogerako ngamaze kuvaawo wano mu maaso ne yamwogerako ate bamuwakazindalo nega yamwogerako lwakubanga ekikola kye yakola kyali okay ngenda kuletera embozi ojjajjaba naye mu kino bwe tutunuulira bwana Matovu kiteekawa oludda oluvuganya government one kubanafa benarem tebakuba bulati nteerana kino kijja kubayegeyege ngono nona ateba mulondo byemu tulabono gwe basosowaza bano tebakuba bulati ndoza kantandikire wali ekitta obulati baswa bukuba that's echo newebera need ya kafominga tebakubya bulati ekiri mu bakulembeze tewali kibina kye byafuzi wano kina mondo ekyo opposition nga kikontrolinga mondo tekiriwo kyetusinga okuba nakyo ng'ekyokulwanyisa bigambo naye ebigambo kye bikola bye bizze bibumbululo bwannakyemalya mu nsi nyingi kyakole Sudani wano kyakole eri ewa Mubaraka kikoze wonna bigambo nti gye tukoma bannayuganda obategeeza ensonga nebanyikira ku mitima mwe muva abeeyo kyanga abe wa Mubaraka aga nti nze ekitandikirawo naye message eba yagenda muki mu mitima era nidi mu butondo bwayo tulina bye twogedde ne bigene ku floor ya parliament twayogera ku nsonga za minerals kati bapushinga teka lya gold kuteka u taxes nenga twali yakyogera ko kiki kiratanikide konti walo nufu yetajja kola ngambi sobola walo FDC betajja byejjo kola ngange sibikola ki need intono but message evayo ate yeba nene ndiwe mbanga matuvunzo munze nze njipika nze ka irowe sanga nti nawe kola ki kakati tebaso akuba bulati
Na yeche tuino kutunulia fabali mu opposition politics, abali mu liberation struggle. Ebi kolwa bie tukola, biberenga bie bisimbye kumitima. Tuwa ina TDA, tuwe chanze awo, tuge no kwega taa, chibi. Tutu kama makati ya waba ye, nifafu tukeri mbubesi jiwa mjieyo. Hile chune chiki dao. Negiru batibu Kenya, nene ba mjiamu luchiko. Haina ya mjiayo. Kwa mjiko ya limu hao mpura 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 ifuruma. Giri batibuleke, haina ya mjiayo yo. Oya ine songa ze. Na ye wachi ya chukule chala vika, ntibesi jiwa mkulachi, ba mjiayo. Luwachi. Kubanga cheba genda mune cheba kola, teba chikiri lizamu. Tuina chizibu ndi politics wafu ya fuku uwe sente. Oluwa lero jengu mkumana wabaka wa parliament ya abanji. Electoral commission jengu mkumpa sente nyingi. Kwa wabili umaji lako milioni ndozana mbili. Buli mtogu wa mundu. Kakati mluenda banga ngeenda kufuna sente nyingi. Njia kuruwana newe mbanga kaziba mkwano kwangi. Mbuteka kwa mtu because ichechifona chon chagala. Chechiriwa yaluwa mkujide utuwa sembede. Ntiluwachi mesi jetiba muangalo udimea na yogira. Because mu politics tu chimanyi chitegezo mtu ukimidi ya mkongregation ya abantu. Nemo yogira edachika bili. Ntivesi je wa lukwago ajaba gambe. Only. Baba demunaka nuwa noga ilakati ya president general FDC. Kala wa uvire kwa mumbeleyo. Na yogira edachika meka. Chumanyi chitegeza. Nemo olawa angamulia nyamali wali. Baba demalia wali angaba inache valiko. Kakati atudde wano maso ne ate oli member ye kati ate ya gumugulumiza ne ate president wa member temusobola muwa mukisa kudda ku front waliwo kadi yali ku kifuba wano kakati chiche ngamba bwe tuba tugenda kukola ebyobufuzi ebyensa nga biri ku mulamu omutuufu obusajja buno obwezi bora sibo buli awo nti bungi nnyo Na endo za actually most recent struggles. Bwe wasoso kube chikompula ni chigwa muiza hili Tel Aviv uterevu. Bwa chukire chigwa uterevu. Mabuze babi jiewa. Bana Hamas bano. Bazi ndukiriza Israeli mumbera yayo. Techifuna angake miaka nsavu mwe tano. Bakafiru abantu bagena mungkumi bili. Abasirikali bakafiru abisatu asatu munana. And we know what it means okufiru msirikali wa Israeli. Message cheri yao. Kastamu manga muli genuine nemu mbaba tono kuchemuli konga mchagana mchikirizamu. You can cause change. Nietu za nyevi wa mfuzi. Ngawamu kati bazi kuatide kubifuma wano. Katimuke ndo kuloza nti muta ambula muti. Uchuke mabigangabo. Iye. Tiate mkulu ya ngambi tugende ngatali iyo. Then. Temusola kugusa utawa. Ama kulu gacho. Wanubagala Dr. Besi jengo mtu. Aha ze sanga de chile. Nze kuat analysis ya. Because. Yake. Because mchino wana matofu. Ndaba wo owe nyumba ya nakalama. Gwoyo gira kwe mwami mulia nyamu. Ngate wali wo. No mwana avude bweru. Ye mwami lukwa. Meate. Atambula ni nono guba wade mwami wesije. Ye timu ye mu. Kakatoso wala kola gana na mwami wesije. Genuine le. Nkata kechi gamu. Temuso wala kola gana wesije mwesimbu. Obuwende obulungi ngabayitana ngabasajja be abokulusegere temubalabiyewo muino okufuna endaba oje mubalabawo oba mutia kati ekyo manyi omulabi just the analysis gwotandika okwefumitiriza ku kyeki gena maso erota ndiko kusoma lupapula kuluki kulupapula bigwerawa tosomola kola gane besi jengo omuntu because besi jamanyi go mwagalamu be basajja be bano abali ekotido abali ruddawa Oje kusangane mbitundu ebiralango wali abagendo kontana naba NUP benyini babuoya nenga ate basajja babesi je wanda ate ni mobileza bakabi akati ona atunulebo ati kozi ya imba akaima na tuna kuchebili na chiza kucho otunule kuona wa NUP buoya otunule kuona mujana nyina umujana nyina bonna bakutunulide otunule kuona goza otunule kumujana nyina kakati ani gotwala Na ye, bwe muba ne misinje emirambu lukufu. Chibe ya imba atinotula kuchachi. Ya, wanu waka imba ankele. Wanu wakuchia vili wanu. So,
ogenda kutunula ku mwana omujjana nnyina naye ono gw'ozaala ani gwe ntambula naye bw'otunula loyalty eyamulya nnyama asindika n'emmotoka ya principal n'ayambala zi ovulo n'engumya agikuba naye reducinga emeya you reduce yourself to a kanyama akati musajja watasoka amutunulire bw'ati atule n'omujjana nnyina now naye ng'ate nno omujjana nnyina okusinziira ku bijja ye yali aleese n'ekirowoozo ekya FDC obutasimbawo muntu obuwagizi babuwoono convenience nti FDC bw'etasimbawo okay ne bagala tuwagira Kyagulanyi automatically deal webe kutuka nti kati n'oba Lord Mayor nabo temuteekawo nawo kuba president tuyiyewuwo kuba Lord Mayor yiwawa kakati that is politics yali deal but byebintu ebiri genuine mpanko leki nkuwe tukiriziganyiza oli w'amaanyi nono w'amaanyi nono naye firwa kino nange firwe kino gyemisingi emituufu naye gasa mugamba mubitwala nga kaadi ziri wano obikulako obikuzi bwotyo bozaawo bamutambula obikulako bozaawo gwe sanvu olyesigaliza wano temusobola kugusa lutabaalo olwo era ndowooza nze amagezi genyiza okuwa mu opposition politics ono gwe tulimu nga twagala okununula eggwanga lyaffe nga bwe tugamba okulijja mu bano bamukulu kaziba abalinyonyonto obunyonyozi tulina okuba nga tuli beesimbu bwe tubeera abeesimbu tusobola okuba nga tetuli bangi nnyo naye ng'ebikolwa bye tukola ate bingi nnyo era ne bireeta obuki obuwanguzi so ndowooza nti tukyetaaga katooki okuba mwalwako mwakiise enkolagana naye simanyi because osobola okuyita abaganyi kati nze mbadde muki mbadde wa Africana tojja kugamba nti Nidi yagenze mu UID I mean obas anyway it's just it's a movement si party but kati Saddam toyinza kugamba nti Saddam yayingira ki nope but muba na alliances muyinenge gye musobola okuzannyamu naye message ki eri awo nti oba mugenda kuzannya ebyobufuzi bino ebya oli wa PP nze ndi wa kino ndi wa kino walina okubaawo empagiko mwesigamye enkolagana kwalina okutambulira nti omanyi kyetugenda okukola nti omusajja ono nga bwali w'amaanyi nti tetugenda mubinula mulundi gumu gwamulirya ati muteso oyinza okuba oli w'amaanyi besigye lukungiri gy'oli okay mugisha muntu gw'oli ludda wa gwe Bobi Wine oli wano Buganda oli wa Tabbo gwani ali akyoli kakati ne mugabana obuvunaanyizibwa naye mukugabana obuvunaanyizibwa obwo mumanya nti tulinawo gwe naye eno tugenda kugabana kino tugabana kino era ensolo yaffe we tugikwata oyinza okuba nga ba MP wasimba wa tebayitamu na bano naye singa tuwangula obulwa obwamu bwa pulezidenti prime minister ajja kuva mu FDC deputy president agenda kuva mu NID gundi anya you know nga mukimanyi kiri very clear buli omu bw'aba alwana alwana amanyi kyemulwanira nemuva kukulwanira omufofofo osanga abantu babiri bombi b'amaanyi balwanira bwa kansala nambwe gwe mwagala okusiguukulula n'abasookayo nti bwe mbanga mbadde mu bitundu byakyoli nga ninayo olanya avuddewo kambavubemu mawo mawo mulete ekireeta ekyo by the way si kuba nti ye mugezi nnyo naye atunulira weaknesses zaffe omululu gwe tuyina obutali bumativu ze ziri ne kaadi zeggambye gwe president general wa DP really ovuga otya ekintu mwaka mulamba nga neneeke temanyi n'omwana kusayininga ndagaano nga neneeke temanyi ne mutandika kwekubanga endagaano ewedde era nga tekola ki mutandika kunoonyayo omuku omu I mean kyekiri kyeggambye ti kaadi bazikuumira wa then you cannot build a party you cannot build a coalition gamba somere ona gambia yewandera Bernard from Namayingo we as the FDC strong supporters we can go with the wing FDC has roots than nope njiso manga bweri last election was wind of change in Uganda we do not have opposition their government project bwana kazimba bwana kaziba neno kanisome fenga FDC fenga aba FDC wetuli nyo tetujja kwegatta mu mivuye ejo nze sauti ya taifa okuva ebukoto south rwengo bwana kaziba owulira abantu nendowooza zaabwe eno gye ngenda okusembyayo n'ompanvu nzibu soko otubuulire ngenda nja gisoma oluvannyuma bw'obanga otunuulira ensonga zino bannaffe bagamba baagala kusiga okulula mmwe
Elabo uhulira msubmissioni zabo, bona abasatu. Bakiriza kuchintu chimunti okwega tagemanyi. Na yate ne wayingira mwe chigambo. Gamba movement system gemanyi. Abo bagambye kwegata. Na yene wayingira mwe chigambo. Tinayobwe simbu. Webuli. Obwe simbu. Webogira ko. Bwana matufuna ganti. Yoko kutamla no mtu. Nenga alina kakwese wano. Taka kulaga goroza mwe. Na mtu mwamba dekoti. Nenga alina chiri wano. Echo wechiri. Gwe otunulira. Abantu bano bakyasobola okwegatta ne babasiguukulula. Mwami Terakaya, omanyi eri ebintu ebyogerebwa abantu ne babibalaatiramu ne balowooza gindi ayogera bwogezi. Owulidde nga issue ya deep broke. Bwe boogedde ku mukaaku, omuntu n'alowooza mukaaku nti yali mukaaku simanyi biki biki yalina agenda. Naye ahani mobilizer, ahani omutwe gwa deep broke, ye Samuel Lubega Mukaaku. Era olukiiko olwalimu Mukaaku, ne lubeeramu Mau, ne lubeeramu Kyagulanyi, ne lubeeramu Lubongoya, ne Salimu Sale, Emaaya, ewa Moses Kigongo. Wabanga Mukaaku oyogera byonojulira, my friend, ndi serious kutenjogera oyogera byonojulira. Yes, gene maso wabanga Mukaaku yali ku group eyo tomuyisa mu maso ne wano tuli ku national TV kati tonti sati salikanjogere yogera mpuri yogera bibyo ulira tuli ku national TV, my friend, tuli zanga azo kuogera bibyo ya tuli ku media blogs okambye meeting yali mwani akati eti tucholina sije waliyo waliyo tuli ku media blogs ulira waliyo ka so ka media blogs ulira menyera ana nye yaliyo bikambulire si Lubega Mukaaku yogera norunaku Bobi Kyagulanyi, Bobi Wine, Lubongoya, ba meetinga Salimu Sale, Emaaya. That was before okulonda. Yes, before okulonda. Katubulire soko omuleke, katubulire. Gena maso. Oyogera ku president wa soko oleke. Soko oleke. Oyogera na kuzo mwezi na lisera. Katile kakwe ngamba wachi wakanye. Ati yogera na kuzo mwezi na lisera. Soko omuleka yogere mpulirize. Omfuna. Omuntu otomuyisa mu maso. Gwe n'otuuka omuntu ali ku level eyo. Eyakuleetera abantu kumpi ana mu munaana group. Bw'otuuka mu constituency ye, twogera ku bwesimbu. N'okwata ssente kubanga olubaka yazeeyogerera nti okumuwa fulaga yawaayo ekikumi kye. Mukasa Alozas. N'omuwa fulaga n'okuba omuntu ali kumpi ku level yo Mukaaku. Ekyo kiraga nti waliwo obunanfuusi. Omanyi ojukira ku bavubuka Kiyimba Steven. Kiyimba ne kubeerako Kalungi Shafik ne Mwanje Steven. Bwe bagamba nti babawambye ne babasuula e Masaka ne bafuutukira ewali Dove Opposition Today na n'abakamera we bali, ekintu ekyo we twagamba abantu nti bano beewamba bino bya pulaani abantu baawakana. Naye ennaku z'omwezi nga mwenda December 2022 Kiyimba yagenda ku poliisi okuwawaabira omuntu eyamutuukirira amufunira abantu bano nga bagenda kubawa 55,000 diri we yagwa ey'okwewamba n'atabasasula. We twakyogera nga bakiwakanya nga bawakanya leero. Mu kino bikwatagana bitya? So, anti kubuulira amazima ge tugamba abantu bano ne bawakana. Ekiriwo today diri eriwo Besigye mmemba wa NUP munda
Atana ba kuvayo kwa watu lopenile. That is the chemulo woza. Gamba chemulo woza. Ye fakti. Ye fakti. Bwabasi member wa Nupu. Lwachi. Tiyateka manji mkandide tu FDC. Lwaiti ya mwagira. Era. Binevyesa ndo kukamba biya jayo. Ya vijayo. Target. Ngayagala kulemesa. Grupu elio kwa lo kulemeze wa Nupu. Abantu babufirwe yali ayagala twe babukwata bagenda akisitula bukolokolo bakikube munupu chechizibu era chizibu ekiriwo mu FDC samulyati sina andala nabana ababali emabega chetulabo olwalero kisi kisingawo ku nkolagane y'obuntu ya mwami kyagulanyi ne mwami besije kisinga kawo kugambye Badibe, kati, gwewebuzi, waliwebuzi, kati olaba atebe esige, alina ateye chila lima venga. Chiruwa. Agambo kujua yobu wagizi, na ese kujua yobu yuji. Mti, mkujua yobu wagizi buno, nga, tusobolo kutuka kunkomerelu, akalulu netuka gana, wetuka gana netuko esa amanyi gano, okusula government inga tutugenze mkalulu, wetijuzula, roza atebe esige akiza chagula nyavele president. Nga baba bakiteesako. Era kyofuula baya kugamba. Tetwagala kalulu naye nga atali mabega. Nti amanyi gano bwengaleeta wali ku nkomerero ogambo no. Tukunga abantu tuyuwe ekintu bwe tukiyuwa. Era kyofuula abantu waliwo obuzibu. Kibakugamba kyagala nga waliwo documentation. Bwumba temukoze ekintu mu bulambu lukufu. Kaisinga mukama abakwatirako. Government ne mujiyuwa. Era musobola okwetu alenti aji buli omunga twala muno enti aji. Oyo sipokopoko. Oyo sipropaganda. Sipokopoko. Nze namulabe da mulonji. Ngamulemeredwa. Okukiriziganya. Ani agenda okubeera ku nti. Kino kigwera wa kino kyetulaba. Temuli. Eh? Bajja kwekuba. Naye lwakuba bwe tugenda mu kalulu tugenda babalula. Era plan ya best gitejja akola. Mwengaba NRM. Tutunulira ebyafaayo ebyebyofuzi bya Uganda. Botunulira Abu Mayanja. Enkolagana gye yabangawo nobody yabatuusa ku buwanguzi. Enkolagana yatandikira mu mukwano ogwaliko ogw'essomero ogwa university. Kati ate ne kigwera wa. Na yera nga waliwo wekyatambulira wekyatandikirako. Kiri na bino byawukana. Kubanga wali abantu bangi tebalengera. Abali emabega bonna bakiriza ne beyuwa. Leero baamuli ati bwaba bakiganye. Mwenare mu mutadde mu maanyi ki okunafuya kino. Kati kakubulire. Eno ye fact. Ufe enare mu. Pate ni weba ya muntu omu. Tujitwala nti ya maanyi. Naba nidi. Leka babere ba nidi. Yeah. Leka babere abafiru. Leka babere abalimi. Lekebele UPM. Pate zona. Teriyo jetu isamu maso. Era zona. Tuzitwala. Nga tuzitwala na greda. Nineda chike mune chitundu buliomo. Wana naja. Gogendo kusoka. Nda chike mune chitundu. Oba mwami okwera kububu ndira ya asoka. Nda chike mune chitundu. Nga tugendo kumaliriza. Chino. Chiteka webi obufuzi bya Uganda. Lebo nyumika mwange. Ewe obufuzi bya Uganda. Abantu katuka okwekata mkuwagira. Kwa mama sana nafusa chizibu. Chizibu chenyini ya chitandika huu. Ila natuka hawa kumukumi wa nashi kichana mukaga. Mtise chizibu cha Afrika. Mwema kule mbeze, ababu wa mwema kule mbeze. The African problem. Ili zonu buku. Kati chizibu chenyini nini. Na inga tebalu onde dua, chiali ategeza, nga tebayi tamukaluru. Ereali nawe ya chogiri lao, nga tebayi se mukaluru. Iti wajia kupa nyo kupa techo. Chile chitamu chinyini roje. Chiali mwezi. So kati chinyini nini. Zibu chia zule chinyini nini. Ate yesa nga chino, ate zibu chia zule. Kata kufuzi chizibu kinyini. So kati, chuka chuka, okuja kuma museve ni. Nga opositioni, nze, nza, nsaba, aira, Nsongi kwe kata nji wangira. Nenga ina kuwanga ili fomo. Chichidamu yichu. Ina kuwanga ili fomo. Tutu gena gena kisi kupasha. President waka waka. President waka fuse gundi. Lodi meya baba wa FDC. Nze umane mpi babaya wanupisina kubisi.
Mshaba. Nze MP wa Rubaga South bwabera wa Nuup ngo FDC wa North sina komesefu. Cheche ngamba. Emi tipo tuchia kuwela kwa kupenzi waka waka. There has been a trickle down effect. Wano kansala agwira wa. Wano mea wana kawa abera abera wani. Mea wa sento. Kwa kama ebi ya kwasa wa guru. Nga mtu ya no kwe kata ebi ya nami teko kubanga. Bila abiki mwa. Mwini no kutule tuine miya keji. Ebi ya kwasa kajesu wanga buchari. Tuine miya keji. Ama kurugati waluwa msaji ya alimu kwa advocating in a national dialogue. Oyo mumu etaga. Katituwa gala. It is an either way. It is a bottom top approach. Ebi una kwasa kanya. Ono waguru me waguru alati abo apateti nze owa need baba ze owa anti afunya muwa bobera president prime minister yani ani deputy prime minister buti kutambula naye kusikuli malimba wano amanyi te ku president wano baba wakija kuku kati chingamba chuka vija gala twakana mama seven agende naye we need a honest discussion parties kutula tuwe ndi kuogera ebintu ebiliyo bwana speaker edda chikemu ne kitundu muda chikange mune kitundu ya kusoka ndago obutali mu mativu wange nga tuli mu discussion eri ku national tv ngeno nti issues ezimwe za propaganda historical evidence. No. So, no. Is historical evidence. Nti tezandize mu discussion ya fezandi sigadde yoku blogo za fe ne kumikutuza ne platforms za fe ndali za WhatsApp yowatambulira propaganda when talking about issues natumanyi we are addressing the nation on matters ezili national. That's my dissatisfaction. Na ye, okutwaliza wamu. Nze echia bibina byobufuzi. Okwegatta. Okuteekawo enkyukakyuka. Tuyinza okuba tulina bye twagala. N'engeri gye tubyagalamu. Na ye tutunuulire demokrasi wa Uganda. Ekisooka eggwanga enfuga gye lifugiddwa bubi. Nti mu myaka enkaaga, after not tukyagamba demokrasi waffe akyakola ki? Achakula. Atibuli yotoka like za tugamba America ebane demokrasi miaka bibiri. Kitegeza nti obenanga tugamba tulinde miaka bibiri demu nafe tutuleke ku level yachi. So in whatever way nti olokuwa tuli differentiate nti tetufunye mukisa kubantu obukulembeze bwaffe tulina obukulembeze obulungi obusobola okutunulira okukula kulanya demokrasi w'eggwanga lyaffe. Tutunulira ekiriwe sawa zino. Tusobola kugenda ne kye tuyita the basic nti kye twetaaga kwatagana. Then discussions nga mukulu okweragiza abadde ayogerako zisobola okujja nga wetugezaako okufixinga ebiri basic ku byo. Naye ng'ekisinga obukulu ekya opposition oba ebibiina ebyagala enkyukakyuka ng'ovudde muga nti oliyinza oga aliwo opposition naye nga tayagala nkyukakyuka nga Nobert Mao agamba opposition wa DP la actually president general wa DP nego bakubuza ndi wakasa mawa yagala enchuka chuka osoro kugamba ye obanid so abantu abagala enchuka chuka ngalia litwagala enchuka chuka twandi ekyokwegatta awamu kintu kya muzinzi nga wetunulira nti ne demokrasi ya office status gerimu na tufuge engeri gya tufugamu bwana matofi sebo ngatumaliriza ensonga ziligenda kubanga satu esoka tulina okubeera abeesimbu mu bye tukola era abamalirivu. Ekyokubiri ebyobufuzi ebitandiseewo ng'ate ndooza NRM ez'ebisiga ebyakoma nnyoko politics ndooza biyinza obutatutwala nnyo maaso. Mpuliddemu katini wano nga kanyizeemu sipiika bwe njogedde ku DP block nayanguwa nnyo okubakira muka kwaga atagala buki ndoza okuvuma tekukola okuwuliziganya kukola okusinga okuvuma fa abasomesa mu waliwo ze tuyina reward but reinforcements we can reward you negatively we can reward you positively omwana akola ekintu omugamba jangu kuwadde
ebitano jja kugulamu ekindazi. Ate we can reward you negatively, n'okola ekintu mu class ne nkufulumya. Ezo naziba reward. Naye zina effects za njawulo. Waliwo naayinza okuwa answer efuna omugamba webale nnyo okugezaako. Aha. So the reinforcement we give, the reward we give. Eh, poza abasomesa tuwera uwano. Eh, kakati. Kakati, mbade nsaba nnyo baganda baffe. Yes, sir. Echo tukyebenguleko kubanga tukitwala nnyo maaso. Oyinza okwata mukwatagana. Naye nso kwogerako obulungi. Naye ng'obulungi bwe nkwogerako, era olaba bulinawo obusimbye nga waliwo obutali buki, naye nga tesikuvumye. Ndoza okuvuma nga tekujja kutuyamba okuwuliziganya kukola ki. Ennaku ezo omwami Nyanzi yabadde ku radio ne mukaaku. Naye mbu byonna bye yayogedde mu butakkaanya oba namugamba lwaki oli ebintu obiteeka mu midiya biki, Nyanzi yamuyisa amugamba nti naye mwali mukaaku lwaki tugende ne tuwogera bulungi ne wakumanyiyo omanyi twatesizanga ebintu byaffe oba uli statement eyo jangu tukole ki. Naye singa kwabadde kuvuma buvumi ne shote kola ki tegwa sondoza twesike bali da wabaluwanyi mu opposition batono abali genuine batono nadanga waso okwewayo nti nze ntudde wano ngenda kuva wano teri asasula teri akola ki but I'm here for the cause kati abo sibanji batono nya basigadde bawagizi na ki sibanji ekisembayo nzikatiza kya muganda wange najja bobo tegeka show kirungi okategorizinga abantu omanye ani asana wa waliwo abalina okuba ku bimeeza ng'owakatale owaki owaki nga ajja kuteesezaamu dakiika emwe mumala gwe bwomuwa dakiika ekkumi omukalubiriza kubanga ebirowoozo talina bingi agenda kuvumiramu agenda kukola efujja so mbadde nsaba okategorizinge bw'oba okyaza abantu bo omanye matovu wa dakiika emu kesu kemu ebiddako tomwesiga baada matovu ne wadepo kyakulabirako omanye nti matovu dakiika emu yekola ki kubanga kona mwe dakiika ettaano matovu ayinza okuva ku mulamu n'akola ki n'atandika kuvuma nsaba busabi nga tumaliriza ekisooka ekyokubiri categorizing abantu bo show zijja kunyuma beyanzanya atagaba respect ye matovu Bwana Kaziba tayogedde ku ulira ate ulira ate agambye bado pe ye matofu era matofu bantya bagala abantu abata babulira kitufu ebakanga kanga ne bagira gira bwebati ne amazima bugali bwegati muze embwa ebera mbwa boyagale mbwa ndi yitendiga wa joking Gwe lwaki omuwakanira oli gwe leeta oli yita mukaaku omugambe Kaziba yagambye bw'ati mulimba togamba nti byakatale teriyo kyonsinga mu bino matovu naye bamwagala banafu bemuzanyirako ne muvulugavuluga bwe muti n'atayogera ne mugambe enaalemu terina boogezi njagala omalirize nva waggulu nga bannayuganda mbasiibula mwebali kubeera ku mukutu naye naffe tuukiriza Emwe ja kubeera mbwa emese ja kubeera amese tweyanzege njagala bebaza abatambudde naffe program ene ja kudibwamu ekya kusawanya ezo kumakya kizizo musoke ya jitesetese awira abadde ku kamera atenga ne tamaleri wansi jali zeterakaya mbagaliza ekire kirungi mebaza mwena abazene tubeera fena mu discussion eno kamutambule bulungi mukama abakulembere.